muganda waffe Hassan Shabazz no kati gwoli kumuchikirira Hassan Nandala Mafwabi abantu bamwagale ensi yonna emwagale kubanga oyo omuntu ebintu byakola byansi yonna tusaba omutuusiriza obubaka buno nti imaamu akulembera abasiraamu bali nga bwe wagenze n'okkiriza okugenda ku muzikiti ogwo bonna bakwagala era bakwagaza birungi byereere era basaba mukama katonda w'ekitiibwa ayongere ng'akuwa akuwa byonna by'oyagala obibere ng'obifuna ate obeere mukwano gw'abasiraamu nga buli mukwano gwabwe ennyumba y'eno yagamba nti senaamanyire basiraamu beena kalukalukugana okwambika muzikiti ne ndikuza ku prometi yambaga nanyi Reverend sebu webali kujja tukusiimye nnyo era naffe tuli basiimu sebu mukama waffe sijja kuwanvuya nnyo naye nga siwe tugenda okusaalira tugenda kusaalira waggulu kati nga buwulidde kyamaani ono ogwe mulimu gwe baliko naye nga buzze mukama waffe tujja kubeera nga tukusaba twagala kusaala situwagala kukola kintu kirala kyonna tweyanziza nnyo se mukama wange owetwali kankusabe otuyite district kazi atuyitire omugenyi waffe inshaallah Reverend ate nga yakiikiridde olw'erinnya oba yenna Sani ate Hassan ate nange nze Hassan eri akakiiko akazimbi eri ttiimu eyolekedde abakulu namawulire baffe ebyomukitiibwa kye assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kulwange sirina bingi bya nnyo okugjako okusooka twebaza omutonzi olwakadde katuwadde kano akalungi ekyokubiri nebaza ofiisi ya mukama waffe His Eminence okuba nti okulembedde abagenyi bano n'abantu webatuusiza mu kifo ekyebbeeyi kino ekyokusatu nebaze abagenyi baffe abakiikiridde honorable Hassan Nandala w'erinnya okuba nti muzze mu kifo kino nabwe kityo tusanyusa okubalaba tubeebaza olw'obuwagizi bwonna bwesi muweereza mu Uganda yosiza era kuli basanyufu kulwebasiraamu kwegerera Allah abasifemu kubirayi ku kibala kuno nekunkomerera era mbasiiba lunaku lwensi mwezeewa naale lwasinsa okubanga jja bano wali wefabaddeko ku mukolo kyobaolaba nze mbakkiriza nga nange sinsio nti obanga tulonda mu bitundu byaffe sawaun tuli kulonda abakulembeze omuzigiti tukulembeze chamanero siwanu onalebo memba atukiikirira tulonda abantu wan omuntu afayo ku bantu be tubeera naye tulya naye omuntu ngaoyo tumwerabira tuleme okugira bano abatulinda mu kaseera kakampe n'avaayo najja n'atulaga nga watwagala kae n'olwekyo okujja wano olw'okwagala okulungi okwa onalebo waffe oyo nga twali ku mukolo esironko atwaniriza haji deputy wange owesironko yasomera wano twabagaa nti mulonde abantu abalungi ate abaishaabo mwalonda bulungi imaamu eyo gwe mulaba singa yali musajja yatuusa mesagi nagamba please onale bwe tuli bubi enakaloke era bwe yayimuka mu njogeeza agamba ekisajja nekyogamba naye funa disikadi onaali wano revulandi ne haji abdulhakim ono akola kubya construction tujje wano tulabe omulimu ogwetagisa ogunyo naye kyanaabaasobodde ng'omuntu ali nga atukwatirako kale kwekujja kwaffe wano naye otherwise okusiima kudde eri mwenna basiraamu b'ekitundu nabo omulimu gwa ttendo ate okutuuka wano kitegeeza mwenna buli omu alumirwa mulina omutima okukola ki ogulumira ekintu kyo kibe nga kibeerawo kyoma mbasomedde aya ntino innama yaamuru masajida llah man amana billahi walyaumi lakhir omuntu akkiriza allah n'olunaku lwekomerere enyumba za allah subhana wataala baziyimiriza ne bazidaabiriza ngaolaba ono omuddu bonalebonandaala awali enyumba ya katonda ng'omuzigiti musiro nkati
musonga zindi de misikiti miti bisona jibala ngere sele mwe mbanga nyine bide mplane bigambo ebi ebimogera ku bigambo byatukolera musonga ku muzimu district era chakola kaino lecho kujja kwa fwano nubwa kagwasi ndi se sija kuona bigambo kuba ino kuba kuna ino bigambo kine bya bino kwa saganya na ye tu ino ko ku kola ki tu sakole de muri bade ba kwena sawa nga tano ku tano wao ne bade ne issue bade tachi nyo ku solo ya ke masaba secondary ses baina mu mzigiti na mzigiti bagutu sa mudomo yabana abawala kubagwali mu area yabana abawala kati nga abasajja ogenda ebuli kasea ne baga ameba tusazeo tubawadde mu kifu kirala kati de process twafunye dono olwajjo nga ayagala agenda atuzimbire kati nyanza n'ogenda ambebye n'abe somero nga sijja kutuma muntu wabula nga yena ogenda tibulaba itwalidde mu akaseera nga bodi eri ate yagala ekyuseemu nti ate eki tusoba tutunu bintu tu, ebitambula ekigamba imamu nti batulindeko baada sola nekuira neere fulani nga tuliwamu intachi naye kale bwe yayogera nagamba ti mugendeyo okusooka twali tubayise yali abayise omwalimu ne dike baje ku hotel tumitingirawo naye jjo nagamba ti aa genda musooke mulabe ki omulimu oitejuise kitaali kale twageza gaja saawa nya kutaano naye mukulu nga bagambye nifuna batawula bakuzimbira omuzigiti esironko nagamba kumemu so okuva saawa nyenze bade tudde waka kumye esimu ya district card bakubire nitujja njagala kubebaza lwomulimu gwe mukoze gwa imani kako kuga na were kuli nze sagala abantu abagamba tijagalira katonda mutima katonda omwagalira otya mutima omwagalira mutima tumanya kyoto omwagala byokola kyoke tumanye kale bebaza kikumi kikumi bibiri bisatu bina omulimu mugutuusiza wano so kakati naffe tuuze ne tulaba obwetaavu buli wali imama tulaze wali tumale awantaawo mirimu gigendewa mu maaso one bwafulumye agenda fuluma leero agenda mu Washington naye tugenda kwogera naye kuva wano tugenda ne district kazi twogere naye tumugamba assessment gye tukoze yeeno mu wiiki emu leero lwa Tuesday. Mu wiiki emu yokka tugenda kukomawo n'obubaka bwe bwatuwadde ona bwagire byona agambye bibi bino mutandikire wano one week is enough for us to have gotten the feedback tagenda kumala gwona naye kyanaatuwa ngenda kukyere tawono ne district kazi mu wiiki yeke emu tukole ate tulabe ebyetaagisa ebirala esagala okwogera nnyo kubanga omulimu tugulabye ekyokola tukimanyi naye njagala okubeebaza mugukoze bulungi ate mweyongere okugenda wa mu maaso mbadde ndaba ku mikutu nga fundraising zibeera wano omuziki tegugwe gwabaki naye omuzikiti munene nnyo era bakukizaga neimamu kyatugamba ti ngomaze national mosque guno gwe gukola ki gwe gudako big one mwebale ekibuga kyaffe okukolerateraho kisinga okukolera ala subhana wataala nze nali musiraamu naye nendokoka ne maama wange akyali musiraamu disukaa mmanyi bulungi nnyo wamusabira hijja aha yes omwaka ogujja inshallah ajja kugenda lisa bati abanaga bati kasi kale naye tukolere wamu fena ate buli omu nga bwoli wagamba akonako ofunyeko kaleete kale njagala kubasuubiza kuludde lwa ofisi tugenda kutwala ne disukaa the report wiiki emu onajja kubawuula tukola ki tukomawo tugambe ti ekyafu omukulu kyatuwadde kyekino emirimu gigende ki mu maaso njagala المسلمين من بعيد ومن قريب كبير وصغير ومغرب وفقير ومن يساعدنا في بناء بيتك هذا رب يسر وبارك ولا تعسر فانه لا سهل الا ما جاءه سهلا فانك اذا شئت تجهزنا سهلا ربنا اغفر لنا واخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انفق من انفق وزده ولا تنقصه واكرمه ولا تهنه برحمتك يا ارحم